Abooluganda Mukama yeebazibwe. Amannya mpitibwa Bulamu Vicky Nabukeera. Akayimba ke nva okuyimba kagambye nti tewali ayinza kundokola okuggyako ggwe Katonda wange. Tewali ayinza kundokola okuggyako ggwe Katonda wange. Tewali ayinza kundokola okuggyako ggwe Katonda wange. Tewali asobola kutulokola okuggyako Katonda waffe. Waliwo akaseera k'otuukamu nga otunula mu maaso, otunula emabega, otunula mu mbiriizi, kitegeeza ebikwetoolodde byonna nga tulabawo omuntu ayinza kulokola. Si lwakuba nti olumu oba weeyisa bubi nedda, naye nga abayina baali yagadde okuyamba nabo nga tebayina, nabo nga bayina ebizibu. Kati kitegeeza eyo embeera yeetaagayo omuntu ow'enjawulo atali wa bulijjo, ye Mukama Katonda. Y'asobola otulokola awo we tuwulira ffe nga tukomye. Ye atandikira bwe tukomye, amagezi go we gakomye, ate ye asingawo. Kati twetaagayo omuntu oyo asobola otulokola, gwe tusobola okukaabirira ebizibu byaffe, gwe tusobola okugamba ebyo ebituluma, asobola otutikkula emigugu. Agamba Matayo 10:28, mujje gye ndi mwenna abakoya bazitooleddwa, nange nnaabatikkula. Ye yekka asobola otutikkula ebizitowa, kubanga bw'atabikutukkula osobola n'okwetta gwe towulira bantu abesse olw'embeera, olw'ekyo ekisomoozo ekimulimu. Abamu n'afiirayo just mu kweraliikirira, abamu mu kutya, oba okitegeera, abamu n'awulira nga buli kimu kimutamye, emirembe ne gimubula, essanyu ne libula. Ne waliwo asobola okuwa essanyu wakati w'embeera, waliwo asobola okuwa emirembe wakati w'embeera, waliwo asobola okuyamba wakati w'embeera. Saddwaka ne Mesaki ne Abeduneego eyabayamba mu mbeera gye baalimu nga babatadde mu nkomyo y'omuliro yali Kristo, yali Mukama Katonda eyali mu muliro ogwo, ng'omwana w'omuntu takisobola. Eyayamba Saala nga amaze emyaka mingi tazaala, yali Katonda yamuyamba okumuwa omwana. Kaana embeera gye yalimu yali teyeetaaga mwana wa muntu, ng'amagezi g'omwana w'omuntu gakome, nga bba wamugamba nze nkwagala nnyo onsingira abaana 10, onsingira abaana 10, naye waliwo kye mmiisinga kye neetaaga. Kati ekyomiisinga ng'omulala tasobola kukikuwa, oyo Katonda yasobola okikuwa. Y'ensonga lwaki Kaana yagenda eri Katonda n'amukaabirira. Naffe tukaabirire Mukama oyo byonna abiyinza. Mwekwate mu biri mbeera yonna bijja kuggwa.